omuntu omwafiiriddwa n'abaana balawusibye mu kinaana ne balumizibwa byansuzo n'omusomesa waabwe mu kabenje akagudde emmotoka satu zitumaleganye okuliira n'ekibuga ekyeyiganga akabenje kano kasanyalaze entambula ebidduka okumuliidde lisa mukaaga ng'eno poliisi kulagana n'omuliro gwakutte emmotoka ezo mujyekikesiza olunaku olwaleero kaagudde wakati w'essaawa emu n'essatu ez'ekiro kukyalo obusere ekisangibwa eyiganga mu kabenje kano lolendi baasi y'essomero lya St Anne Mandela Girls Boarding Primary School ze zitubiraganye nga bayizi bava okulambula ejjinja abaddewo ng'akabenje kano kago bategeeza nti obuzibu bwavudde ku mmotoka epsom eyabadde ebyobujiri yabadde eyisa loole ey'amafuta ekyaviireku tuleera endala okugikoona ku tanka bayagaana tulera eriva esaidide etololo tulera ni tulera dagemagana era obwatuireyo omutwe gwe eno yagitomera mu mbali edibaedde akatomeragana omuliro gwatandikirawo okwaka mu kavuŋŋano ka lolo ZDE 34 mu 6 ebaddedde ekampala ekutta omuliro era nkuno poliisi tulaganye nagwo okuzikiriza dereva lolo eno Ibrahim Abdul yayidde n'afa nga tosomuddwa liriganga ate ali Muhammad Ali ali mu kujanjayibwa n'ebisaga ebyamaanyi bo abayisi bagiddwa ne badesomuddwa liriganga nga bikola ttaka era nga n'abamu batuziddwa ku ttaka sister Mary Pauline Namirimo eyakuliddemu abayizi bano ategeeza nti baali bava jjinja naye nga bafunye ebisaga ebitonotono ataddukaniddwa olyeyiganga Constantine Ocho agambye nti abayizi abalumisiddwa bakoleddwako mu bwangu naye okusinziira ku tubalabye abafunye accident basubira okubeera kyamukisa bulungi bona tetufunye afudde ebisago bye bafunye singa bibadde ebyamaanyi nnyo naye ebisinga twagala bikakasa nga tuyise mu ekisira ekusingawo yo poliisi yawalizidde okuba amasasi mu bbanka okugumbulula abantu ali batambula nga balumba baasi babemu ebintu byabayisibwamu n'okubba amafuta ono dpc w'eyiganga Nasibu Ndita agambye nti ekyo baakikoze olwamu ku bantu abaali batandise okasukirira poliisi abayinja so bayagadde okukola ki okubba ebintu ebyabaana n'amafuta so kyeva twaba dispersing kyababadde nga batandise n'otukuba amayinja bino ebibiriddewo ng'abantu mwera bafiidde mu kabenje akagudde kamutuuza olunaku olwegula emmotoka bwe zaatomereganye soma frederick yakusakiridde gulieno ku lwabukedde tv